It is the final channel B in the no. Ngabule jo kuda final channel olino kubera ko. Olw'ensonga kye Uganda kyewonyawonya ebintu bya Uganda wana byayononeka. Baby chusa baby. Amulososo lw'ovakedo. Wanai. Uganda gobulirono woza ndino Uganda kino kye kiriko nga bakulaga ekiriko. Amawulire agatambule saawa eno ga mwana muwala onabeera sisita Nagawa Catherine. Nagawa Catherine. Ono nga azina nnyo ku budansi pate bwenu BS. Chana kyo kizina. Nayenze kasita nazuula nti ye Nagawa ne mmanya nti byazina. Tebinkwatako. Naye waliwo akatambi akatambula ak'obuseegu akalaga mwana muwala ono nga bamuli bubi. Mu butuufu bamadde bubi bannaye abasajja bakasuka emisumaali. Nga bamuli bubi. Netugamba, eno competition ya zi TV storage. Mujukira university wezali zi competing. University che ya singa. Elabika yali mubuzi ya wadiamu. Na ye sebo ne yusi yali ye kasuka. Na ye mubuzi ye bade ya kasemba yo. Ni wajawa wa masomero chitende nevera ya tabu. Kate saa weno kubade kokabura NTV. NTV ne Capital FM nga zeziri mu kuogera kubindu nga bino. Esa weno Kigambibwa nti mwana muwala ono wenu BS. Simanyi oba mukozi oba jira kuba DJ. Nekyo manyi bino ebintu ebya dance pato okuva ebyatandika. Akatambula galaga nti kana akatambi kake. Akatambi nga omuyaya amuli bubi. Kakana kanyirira. Ate ogattako ebyokuzina azina ebyo buli Sunday oba Saturday, Friday, dance pato ebyo. Toyinza butayawuya okwata kochi. Kukwata kumazina toyinza butayoya kadina akatambi kafulumio kuva kumatia nketegereza nkalaba akatambi nenkalaba nengamba ono ye Nagawa nengamba taba Nagawa kwanza ono dala ye Nagawa nendunulire emimwa nga jifana namu eja Nagawa nengamba lindako rasa yatugamba omutwe gugwe na ye chiri wansi sichiche kati Nagawa avuddeyo n'agamba abamusibako bitone kumufuula desire naye nga ye si yeye Kigambibwa ndi yeye wabula ye ate nanyini kugambibwa ekyagamba nedda musibako bintu bino kunkubya basajja mbi nene tugamba naye noona ali mu katambi embizo yabadde azikasuka ekyewuunyisa omusajja yeekutte ne face naye ebintu bino ebyokwerya nga mwerikoodinga bino si birungi. Ebintu bino ebyokulya ebibala nga mwerikoodinga. Ndowooza tuyise tteeka. Abasajja kati we bituuse. Woba olina w'olaga naye ate ono omusajja ye yali akwata serefi. Abawala bannaye basisita. Wobaako ng'olina w'olaga. Ng'oggyemu engoye ng'okimanyi togenda kunaaba. Sooka nga tonnaggyamu ng'oyo oyise amateeka gano. Kamera gigyeko, essimu eviireko ddala giswitchinge off. Jiteke mu nsawo sibabo oromwe male egoga buli omwatu alire munne naye ebintu byokuberanga mwekwata kwata obutambi tomanya ddi akatambi ako wekana avayo tomanya mbeera ki oba budde ki woyinza okubanga wetaagira ekifaananyi kyo kibe kirungi naye ekifaananyi ne kimalanga mu butuufu we bajja akatambi nga kano katugambe wesimbyewo ebyobufuzi byajja kimaliriza tolina kyofuuse. Naye Nagawa avuddeyo ku mikutu gyonna n'agamba si yeye. Era bannaye abatambuza akatambi ako nga mugamba yenze bannaye mbakakasa si yenze. Kati simanyi gwe omulabi ali eyo akatambi olaba yaani. Kati mugenda kongamba tunalaba tutya akatambi. Waliwo ebifaananyi ebyo ebiri situru byentaddeyo. Gweyo feesi olaba yaani. Nandi kazanya na yamateeka gangano kazanya kubanga omukutu guno gulabwa abantu bonna kati woteeka ko bino ebyakatambi bannaye katambi okateeka yo mu bifaananyi naye woteeka ya action abantu abamu babeera balaba bayinza okutabuka ne bafuuka kabura nibepika okitegeera ekintu ekiyinza okubanga si kirungi nyongera okujjukiza nti amawulire gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 awono nga bakafuluwa ebifaananyi. Mugisha Abudu jebareko. Mugisha nkusindikira katambi oba nedda. Mugisha Abudu jebareko nyo.
Echirala netudamu echirala netutambula ne banaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Mbadde genda kugamba nti gwe wenna ayagala poloti, ayagala ettaka, ayagala farmland, ayagala nyumba ewedde. Home Connect Properties Uganda Limited betutambula nabo mu nsonga eyo. Onkubira bokubizika simu ku namba jola bawe ya final channel. Naye ate osobola n'okubira ne banaffe bennyini aba Home Connect Properties enamba ze simu kweziri ku flyer yabwe. Oba n'osindika omuntu ku mabirizi level 7 au Kampala Road, oba Opportunity Bank Building ku masitowa level 2, oba otuuse mu Home Connect Properties Uganda Limited. Abonno balina ennyumba eziwedde, balina poloti zonna za byapa okwetooloola Kampala. Kwatagana nabo ogenda okuva ebweru eyo ng'olinawo ky'olina. Woba oli bweru naawe kikyasoboka, kisobokera ddala okufuna omuntu onajja n'alambula ku kifo nga bw'osasula. Osasulako ekitundu ne bakwasa ekifo kyo. Ndowooza yeeyo Home Connect Properties Uganda Limited. Embeera nnungi nnyo. Ndowooza sijja sukawo wano ebya butambi. Nange ebinsobedde ndaba birabe. Tunaabizuula eyo gye bijja. Naye ye avuddeyo nagawa n'agamba si yeye. Era temumusibaako kitonde kumufuula desire. Kubanga baba ndagawo. Obanga ddala ye gwe ali mu katambi kano. Naye olaba emimwa gino. Emimwa gino. Kansoke nkakuba endabe. Emimwa gino. Nga giringa jejjo. Anyway. Sijja kusala musango. Gwali eyo. Gwe owombuulira. Vincent Segawa. Vincent Segawa onako olwaleero atereddwa n'abaana abalala 10 ku nsonga ezo ezamukwasa Vincent Segawa. Ndowooza ye ssaawa atandika okuwoza ng'ava bweru. Baamubika amawulire ago Sagawa kuba nalina obuzibu bwa intaneti naye nga baamubikako. Naye nga ebisinga ndowooza bijja kuggwa. Vincent Segawa yateereddwa. Ku final channel kw'oli. Sija suka wano unako uralero. Be in the know. We out. Pretty. Sexy. Zanello. Best. One original we gonna say. Uno mulembe kokonyo. Wate kere se foyo. Kajikira kechibumba Obidyan pola mpola tebi kutuka Kansa Mulenge la mumaso Girl Baka mbozi na bendova Oli mukanye yono bakutenda Nawa yaye vali yono bakukenga Baka mbolu kwata kwa jacuzzi nisa bendova Bendova girl Bendova girl Bendova girl Kokonyo Kuno mulenge kokonyo Sagala kabina teka kukweko Mafuna legi ngobo munda mwa usula Musagala busaka zimbuna kokonyo baby Wasize riso mama Echi wugulu jikusinga kovyo ya vyoka Kaninde nkuwe yorene tonya Eja binaza Dokamba sakula ula Labate chinte za kanyewa Yakukaria kama sukote kadia kumkwada Disite bona tenga ndisha kunja kukwamura Ogendo bidomu ya Chewe pikiro chimanyi, mama mudinka, tata musumari Zembera mukongo, senga ye munyarwanda na yate wansaze jembaru Kuno mulembe kokonyo, wate kere sefoyo Mulwa tunula kokonyo, eri anabiesa zobu wero kokonya tabye Kuno mulembe kokonyo,
mini Mbuli lewe renyumba no jifuluma Mukomba onde usubi no bulonda Na ye ne imba chichi choye lesa Wawula wapisa mabele Kambe wanonga neiba tona wakwabika In fact kangene pite polisi Government ye kuyambe kubaze tena nyamba Nasigala kulisa maso Limu kilabu na yate ningali kubichi Abana besa zobu welo walero Bano wali sebute Sikuta donta bad people Doba kiamba kuba mafika batye Sikuta donta bad people Doba tia kisa ya kisingali nya Bend over, bend over, bend over, girl. Bend over, bend over, bend over, girl.